eno ya program yo ensulo eyenkya 103 ABN TV yiga okutandika olunaku ne Katonda Uganda wange mwenye nazinkula musiza mulinyera mukama waffe Yesu Kristo era njagala okwebaza mukama olw'omukisa gwatuwadde okuba nti tukyali balamu si kya bulijjo era saagala okitwale nti kya bulijjo kw'okubeera omulamu Nja kujukiza era nkujukiza nti gwe okubeera obulamu kisa kya Katonda. Nange okubeera mulamu kisa kya Katonda. Tumanyiyo abantu bangi nnyo abavudde mu bulamu bw'ensi eno. Nga bw'omuteeka ku minzaani gwe n'obeera erudda luno n'abeera erudda luno gwe minzaani eyiyo ekola ki? Ekkabusi eyiye n'esituka. Naye olw'okuba Katonda ye tasanyukira ffe abonoonye okufiira mu bibi byaffe tulekawo tusobole omutegeera twenenye olwotulyoke tulokolebwe Mukama nsaba atubeere omukisa gwe tuweereddwa tuleme okugugalabanja naye tugukozese nga tumunoonya ng'omukisa ogwo gukyaliwo nzize gy'oli olwaleero okugabana naawe ng'amanyi agange nze Ziwa Eriya Omuweereza mu kanisa ya Seventh-day Adventist nga nsinziriza mu kanisa eri awo ku Gaddafi Road e Makerere ku kitebe ekikulu ky'omu Seventh-day obwa Advent. Kkiriza nga tunaba kuyingira mu kyakuyiga kyaffe nkyene eya leero weewaawo obudde bukyali bukyakuttekuttemu naye nga tuteekateeka okufuluma ogenda okukola emirimu gyaffe okoze ekyamakulu nnyo kutandikira ku bigere bya Yesu. Era Mukama akikumperemu omukisa katusabe. Mukama omulungi ow'ekisa kkiriza ekisa kyo n'emirembe gyo gibeere ku ffe. Eddakiika zino entono omuganda wange mwannyinaze zakkiriza tuyigire wamu era tugabane. Kkiriza kkiriza ye Mukama zitubeerere omukisa. Kolera mu nze ebigambo bye nnayogera bibeere eby'omwoyo byatadde ku mumwa gwange. Bituzimbe ffenna wamu okukkiriza n'okwongera okutunyweza okututeekateeka olw'obwakabaka bw'obugenda okujja okwekusaba kwendese gy'oli okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe amiina ekyokuyiga kyaffe ekyenkyene eya leero kiriko omutwe gwenkiwadde nti nina essuubi nina ki essuubi oba ndimu essuubi naye kankitwale nti nina essuubi Olunyiriri lwe njagala tutunuulire luli mu bbaluwa ya Yokaana ey'olubereberye. Oyinza okubaayo omuntu atamanyi nti Yokaana yawandiika ebbaluwa ssatu ate n'awandiika n'enjiri. Kati ebiseera ebisinga abamu ku ffe tugenda mu njiri. Aye enjiri si bbaluwa eyo njiri. Naye ndi mu bbaluwa eyawandiikibwa Yokaana eyeno Bayibuli enootera ogimalako. Ebbaluwa esooka essuula ya kutaano ninda kusoma olunyiriri olw'ekkumi n'essatu. Agamba bw'ati ebyo mbibawandiikidde mmwe agambye atya ebyo mbibawandiikidde mmwe ebyo mbiwandiikidde mmwe mumanye nga mulina obulamu obutaggwaawo mmwe abakkiriza oba abakkiriza erinnya ly'omwana wa Katonda. Omuntu atakkiriza linnya lya mwana wa Katonda kyekitegeeza kye kino. Obulamu bw'olina bwe buno nfunye akisidenti omukka ne gugwamu. Obwo obulamu obulina obugenda okukoma ku nsi kuno. Naye bw'obanga oyagala obulamu obw'olubeerera olina okukkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo. Obulamu obwo butuweebwa buwa kubanga bwe twayonoona ekyali kivaamu kwe kufa. Naye obulamu obutaggwaawo kye kiramu Katonda kyatukola ki? Kyatuwa olw'okuba tukkiriza obulokozi obuyitira mu mwana we weyaani ye Yesu Kristo. Yokaana kyava awandiikira ekkanisa ng'agitegeeza nti bino mbibawandiikidde mwabakkiriza mu linnya ly'omwana wa Katonda.
Nti mukimanye nti olw'okuba mwakkiririza mu linnya ly'Omwana wa Katonda mulina obulamu obutakola ki obutaggwaawo. Era mweyongere okukola ki okukkiririza mu toyinza kukkiriza leero enkya n'otakkiriza. Kye kintu kye tweyongera okukola ki okukola olubeerera paka okudda kw'Omwana waaki wa Katonda. Lwali lunaku lumu mvubuka kwe kujja gye ndi. Yalinda okumala akabanga ng'ayagala okwogera nange. Bw'alindirira akabanga kano ng'omulaba alina omugugu gwe yeetisse, nga guzitoye ku mutima gwe. Bwe musisikana kwe kuŋŋamba nti, "Musumba, mukadde, sirowooza nti ndituuka mu ggulu. Sirowooza nga ndisobola okutuuka mu ggulu." Bw'atyo bwe yatandika. Era ng'abamu era bwe mbategeeza nti enjigiriza enkyamu tulitambula nazo. Bantu bagunjawo ebyabwe. Mulinga yamugamba nti bw'oliba toterezezza makubo go, ate nga kye kituufu oludda olumu, nti bw'oba totadde bulamu bwo mu makubo amatuufu tojja kusobola kukola ki kuyingira mu ggulu. Nga oyo kyamugamba amutegeeza nti bw'otalekera okwonoona tojja kusobola kukola ki kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Nti bw'onoobanga empisa zo tozikyusizzaamu n'otandika okubeera n'obulamu obutuukiridde ku nsi kuno, tojja kukola ki kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Naye njagala okutegeeza, Yesu atutegeeza nti teriiyo atuukiridde mu nsi kuno okuggyako Katonda yekka. Pawulo kyava agamba nti ffenna twayonoona, ffenna tagambye nti abamu baayonoona. Buli yatondebwa ku nsi kuno yayonoona n'atatuuka ku kitiibwa kya Katonda. Kale bwe kiba nga ono bye baamugamba byali ebituufu, nti tulekeraawo okwonoona. Naye nga ne bwe mba nga ndi wano njogera naawe, mu bigambo byange mulimu ebisoba, mba nnyonoonye, nga kiba kitegeeza Mukama kikuba kuba kisa kya Katonda, nange nandibadde nzikirira, era kiba kitegeeza nange sijja genda mu ggulu. Olwo bwe yalimbibwalimbibwa n'ategeezebwa nti okuggyako ng'alekedde awo okwonoona, tajja kulinnyako mu ki mu ggulu. Naye nga mu butuufu nga tukyatambula ku nsi kuno, okwonoona kya butonde. Okwonoona kitundu ku ki ku bulamu bwaffe. Teriiyo muntu ayinza kugamba nti nze nayokeraawo okwonoona nteredde ntuukiridde. Oyo njagala okutegeeza mu ki mulimba. Era ebbaluwa ya Yokaana egamba nti omuntu yenna bw'agamba nti talina kibi nga ye mulimba. Bw'ogamba nti tolina ki, tolina bw'ogamba nti tolina kibi okoze ki, oba oli mulimba era ofudde Katonda okubeera omuki, ofudde Katonda omulimba. Kale omusajja ono nze kwe kumuzza ku mabbali, kwe kumubuuza, ndoza nawe okkiriza okukikkiriza nti tosobola. Kwe kunzira muntu mutuufu kisobolera ddala, sisobola okulekera okwonoona. Busere bisinga twesanga bwesanzi nga twonoonye, kubanga kiri mu musaayi okukola ki okwonoona. Twasikira embeera ey'okwonoona, tetwasikira kibi naye twasikira embeera ey'okukola ki ey'okwonoona. Nze kwe kumutegeeza ne mugamba nti njagala okole ekintu kimu, kwe kunfunuulira enkaliriza nga bwampuliriza. Njagala ebintu bino bye bakugambye bw'otokulekera okwonoona obitunuulire nga obyetegereza, weesigama ku Bayibuli, kikyebyogerako oba kikyeyigiriza.
Nze kwe kutandika okumunnyonnyola nga mugamba nga nesigama ku Bible munnyonnyola nti bw'ojeri Yesu mukukkiriza Yesu akulokolera ddala awatali kulekayo kantu konna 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 era atusembeza gyali nga bwe tukola ki nga bwe tuli namu ebyokulabirako kimu bibiri bisatu ekyasooka kyekyali ekya Zaakayo. Zaakayo abantu baali baamukyawa nnyo nga bamulabira ddala ng'omwonoonyi asembayo mu njogere y'ennaku zino nga bamusenza luti teri ayagala namukwatako kubanga bamutwalira ddala nti mwonoonyi lwaki yali amwo Abayisirayiri olukwe ng'akolagana n'Abaluumi nga babakola ki babafuga ate nga babasoloozaamu omusolo nemu ekyo okulabirako ekirala Zaakayo Yesu bw'agenda gy'ali e Yeriko adduka alinnya mu sikamooni kasajja kaali kampi Yesu amulaba mu muti ogw'omu sikamooni amugamba nti Zaakayo kamangu olwaleero ngenda kulya ekyeggulo ewuwo. Yesu kyava amugamba nti olwaleero ab'ennyumba eno balabye omukisa. Zaakayo olukizuula nti ye asonyiddwa mu maaso ga Katonda bwe yeenenye yagamba nti yenna gwe ndyazaamaanyizza muddiza emirundi yenna ekyo kye namulyazaamaanya era n'akikola. Zaakayo agenda okuva mu maaso ga Yesu ng'akoze eki? Akkiriza nti asonyiddwa. Ye yalina talina bubeezi ssuubi. Yakikkiriza bukkiriza nti asonyiddwa kyeyava akola ebyo ebiraga omuntu akkiriza nti akoze eki? Asonyiddwa ng'addiza abo be yakola ki n'agabira n'abaavu. Ekyokulabirako ekirala kye mpa omuvubuka ono eyalina omugugu ogumutikkiddwa ng'ate tegwetaagisa ogw'okulekera awo okwonoona mu maanyi ge. Gwe gw'omubbi ono eyakomererwa ku musalaba ne Yesu. Omubbi ono yasooka kuvuma Yesu beegasa Yesu baamukomerera wakati w'ababbi babiri. Bamuvumye Yesu nti tuva ku musalaba naffe tulokole tuveeyo tunaakukkiriza. Asiriikiriramu agala okulaba nga mu butuufu byayogera tebiriimu makulu. Kyava agamba munne nti mukulu ffe batulanze bituufu naye omusajja ono taliiko musango. Kyava agamba Yesu nti mukama wange onzijukiranga bw'oli bw'ozze mu bwakabaka bwo. Yesu kwe kumuddamu namugamba nti nkutegeeza leero nti ogenda kubeera mu buki mu bwakabaka bwakabaka bwange. Omusajja oyo asuubizibwa obulamu obutaliggwaawo okuyingira mu bwakabaka obw'eggulu nga obulamu bwa buwaddeyo buli mu mikono gya Yesu talina waamugambidde nti lekeraawo okwonoona kubanga n'omukisa ogw'okulekeraawo okwonoona teyagulina kubanga mu nnaku ntono nnyo yalina okukola ki yalina okufa. Omuntu ow'okusatu gwe ekyokulabirako kye namuwa ky'omukazi ono gwe baakwatira mu bwenzi ng'etteeka erya Isirayiri lyali ligamba nti omuntu yenna akwatiddwa mu bwenzi waakuleetebwa mu lujjudde akubibwe amayinja. Kale baleeta omukazi ono gwe bakwatidde mu bwenzi bamuteeka mu maaso gaani ga Yesu bamugamba nti bajjajjaffe baatuyigiza ne batugamba nti omuntu yenna akwatibwa mu bwenzi attibwa ng'akubibwa mayinja. Gw'oyogera okyogerako ki? Yesu olw'okumanya emitima gyabwe bwe gyali emibi ennyo kwe kuddamu wansi n'awandiika ku ttaka. Abantu baagenda beemulula omu ku omu okuva ku mukulu okutuuka ku muto bonna ne bakola ki ne bagwawo. Yesu n'addamu n'asituka kwe kubuuza omukazi
Hey, abadde bakunenya balazeewa nti bonna bagenze. Nti tewaliwo akunenya yenna namugamba nti nange sikunenya. Naye genda. Genda olekeraawo okukola ki? Okyuse amakiri amakubo golekeraawo okwonoona. Abantu abo bonna bonna baalokolebwa mu kiseera ekyo kyennyini kyennyini kyennyini. Omuvubuka ono yamugamba ekibuuzo ekibuuzo nti baalokolebwa mu kiseera ekyo kyennyini n'agamba nti weewaawo baalokolebwa mu kiseera ekyo kyennyini kyennyini. Kwe kumubuuza nti gwe olowooza abantu abo baali balekeddaawo okwonoonera ddala era tebaddamu kwonoona obulamu bwabwe bwonna obwali buddako baali bawangudde. Baali bawangudde ekibi. Omuvubuka kwe kunziramu nti nedda. Naye ekyeyanziramu kye twakkaanyaako kye kino nti obulamu bwabwe baabutambuza nga buli lunaku babukwasa Mukama Katonda era bw'obona oba wetegereza nti omukazi ono Mukama yali teyakoma kumusonyiwa naye yamuggyako dayimooni musanvu. Yamuggyako dayimooni musanvu. Naye obulamu bwe okuva mu kiseera ekyo yabutambulizanga kumpi na Yesu nga Yesu amusembezezza kumpi nnyo eri obulamu bwe. Era gye tukoma okukwasa obulamu bwaffe eri Mukama Katonda gye tukoma okukyusibwa mu birowoozo byaffe ebibadde bikukolera obutali butukuvu obubadde bukukolera nga bukusanyusa okubutambuliramu ogenda mpola mpola ebirowoozo bwe bikyuka ng'era bw'obukyawo obutali butuukirivu obwo ng'era ebya Katonda bye bikola ki bye bikusanyusa. Olwo nno kibe kitegeeza otandise okwambazibwa obutuukirivu bwa Kristo obunaakusaanyiza okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda obw'eggulu. Era ekyenamutegeeza nti kyali tekitegeeza nti omuntu ono okusobola okuwangula ekibi yalina okukola ki? Okusooka okufuna kyali kyetaagisa ye okusooka okufuna obulokozi abukkirize. Omuntu bw'aba nga tannaba kukkiriza kufuna bulokozi era tasobola kukola ki? Kwetakkuluza na kufuna kukakasibwa kwa bulokozi. Naye Yokaana bw'amala okuzuula ekyo oluvannyuma lw'okutambula ne Yesu bw'azuula ekyo ky'ava awandiika ebigambo bino mu bbaluwa ya Yokaana mu bbaluwa gye yawandiika ey'olubereberye essuula ey'okutaano olunyiriri lw'ekkumi n'essatu lwe lwabadde olunyiriri lwaffe olwaleero olwagambye ebyo mbibawandiikidde mmwe biruwa nga mulina obulamu obutaggwaawo mmwe abakkiriza erinnya ly'omwana wa Katonda. Bukkiriza erinnya ly'omwana wa Katonda oba okkiriza ye kye yakola mu ki mu kwagala kwera mu buyinza bwe okufiirira ku musaalaba ng'akusasulira ebibi asasula ebibi byo bye wakola n'ebyo by'oli b'okoze bw'omwenenyeza akkiriza nti obulamu bwa butadde ki buli mu ye abukuterekedde mukkirize omwesige buli lwononye ogwe ku bigere ebyo ogaye nnyonoonye mu maaso go nsaba onkole ki onsaasire era akola ki atusaasira ebyonono byaffe ebyo n'atukola ki n'atuwanguzisa. Tekitegeeza nti ebibi ebyo ogenda kutambula olina kumala kubimalirawo ddala mu bulamu obwo alyoka akusembeze akuyingize mu ggulu. Ekigendo tukkiririza okuyingira mu ggulu kye kino nti oyambadde ekyambalo eky'obutuukirivu bwani eky'obutuukirivu bwa Yesu. Omuntu yenna alondawo Yesu okubeera omulokozi we era Mukama w'obulamu bwe awaayo obulamu bwe oba musajja oba mukazi mu mikono gya Yesu era mpola mpola yongera okukula n'atuuka mu kifaananyi ng'agenda atuuka mu kifaananyi kyaki kya Katonda. Teri ajja kuyingira ggulu nga tafaananye Yesu. Okufaananya Yesu ekikula kye tuyinza obwenyi bwe tuyinza obutabufaananya naye ng'emutima gwaffe ebirowoozo ebigulimu bifaanana ebirowoozo byani bya Yesu.
Kale ekiruubirirwa kyaffe ekisinga obukulu tekirina kubeera nti ebibitu bijje mu bulamu bwaffe. Naye amaaso gaffe tulina gatunuuliza omulokozi tumukkiriza mu bulamu bwaffe. Tukkiriza nti atulokodde. Awo olina okutunuulira. Totunuulira nti obwenzi buno, obwenzi kituufu obutunuulira. Naye toyinza bukumalawo obwenzi mu maanyi go, obubbi toyinza bumalawo mu maanyi go, okuyomba toyinza kumalawo mu maanyi go, ebiswaza Yesu toyinza bimalawo mu maanyi go. Naye bw'okkiriza Yesu ajje abeere Mukama w'obulamu bwo era nga ye mulokozi wo, atandika okukola enkyukakyuka mu bulamu bwo n'obuki n'obwange. Totunuulira bitatuukiridde mu bulamu bwo. Buli watunuulira ebitatuukiridde mu bulamu bwo ogenda kubeera munyiikaavu, emmeeme egenda kwennyika bwennyisi. Naye ng'ate omulokole yenna alina kubeera n'essanyu mu mwoyo nti kubanga Yesu ayimirirawo ku lulwe mu maaso g'entebe yaki ey'omusango. Omuntu yenna atunuulira Yesu mpola mpola agenda ayambazibwa obutuukirivu bw'ani? Aliyambazibwa obutuukirivu bwa Yesu. Bakkolinso ebbaluwa ey'okubiri suula nnya. Olunyiriri 16 atugamba atya? Sula nnya olunyiriri olw'omukaaga. Kyetuva tulema okuddirira naye niwankubadde omuntu waffe ow'oku ngulu aggwaawo, naye omuntu waffe ow'omunda afuuka mujja bulijjo bulijjo, afuuka atya omujja bulijjo bulijjo nga tumukkiriza nti yaba afuuka ekitundu ku bulamu waffe. Ye mpola mpola agenda akyusa ebirowoozo byaffe bibeerenga ebirowoozo ebikwatagana n'enteekateeka ennungi z'alina olw'obulamu bwaffe. Omuvubuka ono oluvannyuma lw'ebigambo bye twagabana yavaawo ng'alina essuubi. Nagambye nga tutandika nti nina essuubi. N'omuvubuka ono oluvannyuma lw'okugabana kuno, omugugu guno gwe yajja nagwo mu maaso gange nga tugabana, nga bamugaya nti gwe tojja kusobola kuyingira ggulu okujjawo ng'olekedde awo okwonoona. Njagala obategeeza baganda bange bannyinaze, muganda wange, ojja kuyingira eggulu lwa kisa kya Katonda si lw'okuba nti oli mutuukirivu, kubanga teri n'omu ku ffe alina butuukirivu. Obutuukirivu obunaatuyingiza eggulu bwe butuukirivu bwa Yesu. Aye tubufuna tutya? Nga tumukkiriza nti ye mulokozi waffe ate ne tumufuula Omukama w'obulamu bwaffe. Kale obulamu bwo njagala obukwasaani obukwase Yesu. Era njagala okkirize nti ajja kukkiriza oyingire mu ggulu ng'akukkiriza kubanga amanyi nti wamukkiriza nti ye mulokozi wo. Essala yeebeere nti buli lunaku okuyita mu kisa kya Katonda okule akule Kristo n'obulamu bwe bukulire mu ggwe nti n'abakulaba balabe ye. Olwo bagulumize erinnya lya Katonda. Muganda wange, enkyene eya leero njagala okukulekera essuubi. Oyinza okuba otunuulidde obulamu bwo gye nvuddeyo yonna omulaba nga butali butuukirivu bw'olina bwokka, butali butuukirivu bw'olina bwokka, butali butuukirivu bwe bulabika bwokka, n'obeera nga oweddemu amaanyi n'essuubi. Yokaana mu bbaluwa eyo esooka essuula ey'okutaano omuyoro 13 atuwadde ebigambo by'essuubi. Kasita wakkiriza Yesu Kristo okubeera Mukama w'obulamu bwo era omulokozi wo, olina obulamu ki? Obulamu obutaggwaawo. Njagala okutegeeza, nnyinza okuba nga naakava ku muzindaalo guno olwaleero ne nsobya ne ngwa mu kibi. Bwe nneenenya mwesigwa olunyiriri twalulize twalulabye jjo oba kkoosa jjo nga lugamba nti ye mwesigwa kasita twatula ebibi byaffe mwesigwa okutusonyiwa n'okutunaazaako obutali butuukirivu bwaffe ffenna. Omusaayi gwa Yesu gutunaazaako ebibi, gulimu ssabbuuni ajjawo obutali butuukirivu bwonna, bukyafu yenna kakica yenna n'abukola ki? N'abugyawo. Ebigambo bye nkuwadde njagala bibeere ebigambo eby'essuubi. Essuubi eddamu nti olw'okuba okkiriza Yesu Kristo olwaleero, twabeerayo omuntu yenna akutikka mugugu gwa bwereere, batuuke n'okusasuliza ebibi byo nti sasulayo ssente bwe otyo osobole okusonyiyibwa ebibi byo. Nedda,
Yatuna bwatuzi ebibibyo wenenye wekwase Mukama Katonda abere Mukama w'obulamu obwo era omulokozi wo. Kale ojja kubeera muwanguzi. Essuubi ly'omuvubuka lye yafuna linyagala naawe obeere nalyo, nange lye ndi nalyo ndi Mukama mwesigwa ajja kuntuusa mu butali gwawo. Katusabe. Mukama omulungi ow'ekisa, nkwebaza. Olw'ebigambo eby'essuubi bye tugabanye enkyene ya leero. Twonoona mu kwogera, mu kulowooza ne mu kufumiitiriza kwaffe. Tuyambaye Mukama, ebibi byaffe ebikongedde, ebitwakadde ng'ebbendera, bireme okutulemesa okulaba obulungi bwo n'ekisa kyo. Naye Ayi Mukama, k'ekigambo Yokaana ky'atuwadde mu bbaluwa ye, kibeere essuubi kwe tunywereza kukkiriza kwaffe. Tungere okwesiga buli lunaku we tugwa tusituke nga ngero bwagamba nti omutuukirivu gwagwo emirundi musanvu nga bwasituka. Tuyimusa Ayi Mukama. K'essuubi eryo linywerere mu bulamu bw'omuganda wange ne mwannyinaze. Era essuubi eryo libeere litufuukire essanyu n'emirembe mu bulamu bwaffe nga bwe tukola emirimu gyaffe. Essanyu eryo lisikiriza abalala okwagala okumanya gye liva nga liva mu Yesu Kristo nga tubategeezezza. Kwe kwebaza kwange n'okusaba byendese gy'oli okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.